mwasibye mu kyaka nsuubira nti muli bulungi. Edi bana abaana bwe batulaba nga balina ennamba ku akawunti zaabwe balowooza nti tutambulira mabega waabwe era balowooza nti ba kitalo nnyo kitegeera bene tusirika naye tetuli basiru. Kati omulenzi ono Ghosti yavuddeyo n'atutuma n'antuma nange nensheyalinga bannange batambuze vidiyo nange tutambuze vidiyo ne kiryoka kivaayo kinja Samira ne ngaba kati kino kankiwe sitooko y'ebivumo okitegeera kubanga nga byanvuma byonna nga ndaba kasasiro bannaye muma nyira ne mubako we muyina okkoma ne mukisusa ne mutamanya we muyina okkoma muyina okweri mitinga si kuvaayo nojo yasamira omuntu ngolowooza oli wa kitalo nnyo nakatunuulidde nga konna tekategeerekeka ne ngamba kale laba kano ke bazaalira mu ssabo ne banyigisa embugo okitegeera nga tategeerekeka nga eitha bw'aba teyazaalibwa mu ssabo n'anyigisibwa mbugo bamuzaalira ku lumbe ne bamunyigisa masanja okitegeera naye ng'avaayo amanyira omuntu maada toddangamu kummanyira kuba totegeerekeka n'okutu ne feesi tosobola gijjayo mu bantu era bw'oba gwali wano mu kafaananyi ako ke nnalabye totegeerekeka olinga kanyonyi obukowekowe buli mu nnyindo ennyindo eri mu maaso ng'omanyira nze omusoga tebaakubuulidde gw'olumba edi oyo tebaamugambye okitegeera ate gwe Ghosti tukupostingira wano omukazi tukupostinga gwe topostinga ngenda kutaagingamu wano naye gwe muwalako oba wabadde oyagala kuyomba kuvuma munze oba kwevuma munze naawe mada lukoleere toddangamu kummanyira ze tonjigirako kwogera noonya ziri noonya levo zo bwe musazisakirite ebyenkwawa n'ebya wansi toddamu kummanyira mada tebaakubuulidde nja kuwa lisiti y'ebivumo by'obeerengawo ng'omanyi ebbanja ly'osigazzaayo maada tereera ndi musoga amanyiwa wentandikira ne wenkoma ifu wewewa respect nkuwa respect yo ebbanga lye mbaddewo akawunti yo mbadde njiraba naye nga sikwataakingangako okategedde so weetereeze toyigira kunze okwogera oba okuvuma oyogera olembeggerero oli wakulinda kugumiikirizanga naawe onjasamira kuki kuki maada nja kutwala ku ssomero ly'ebivumo nja kutwala ku ssomero ly'ebivumo ng'ate byonna bulandi mpya toddangamu kubajjagala tonjigirako kwogera otunula obuzaabuza wano wa bulaaka wano wa pinki olinga ssomero akolanje omanyiire kaliko akalo gasimanyi kaliko ebyekika abakulu batuula ku ggwe abakulu b'ewammwe batuula ku ggwe idiots toddangamu kummanyira edi nja sizinga singa abataze mukunja Samira mbwankolera video kuki kuki ampostinga kuki nga nvuma sebo kagambye mbutu walukana konna katunulanga amaziga wansi katunulanga gye baakavaamu atobereza emimwa alinga gye baakavaako noonya banno bwe muli abasajja b'obuliba toddamu kummanyira mukazi okategedde mirembe zaayo pule y'ensonga zaayo pule okategedde.